President Museveni awabudde amawanga kusemazinga wa Africa naddala agagali mu mukago gwa East African Community okwetanira nnyo omukago gw'obwegassi ng'eno y'engeri yokka ey'okuleetawo enkulaakulana. When we talk about integration, we are not talking of integration just because we are Africans. That one is also a good reason, but it's not the only reason. The real reason is how can we ensure the prosperity of our families. Museveni abadde asinkanya abavubuka okuva mu mawanga ag'obuvanjuba omuli Rwanda, Zambia, Democratic Republic of Congo, South Sudan, Kenya, Somalia n'amalala mangi. President Museveni era agugumbudde abakulembeze abaasookawo olw'obutasosowaza kwegatta kw'amawanga kusemazinga wa Africa, wabula n'asaba abavubuka obutakola nsobi y'emu essira baliteeke ku kwegatta ekintu ekinaatumbula akatale k'ebyamaguzi kw'ossa n'okugonjawo emirimu. It's not just that we shall create a market internally for our producers. Even externally, it will be easier to negotiate with the foreigners with a big market of East Africa or Africa than if it is Uganda peke yake. Olukungaana luno lwa mulundi gwa kutaano nga lubumbujidde wali ku International University of East Africa. Stephen Tulyargayo, Kingdom TV, amanindirire. This is Kingdom TV.